Akabenje kano kaguddewo ku ssaawa 3 ez'okumakya omugoba wa boda boda abadde aweese omuzungu enzaalwa ya Bugirimaani bw'agezezzaako okutaasa omuvuzi wa kagaali kamaanyi ga kifuba abadde asibyeko ekibokisi kyokka n'amwekonako mubutanu waawo okukakkana nga bayingiridde loole ya poliisi ebadde wenyuka obuweewo. Abantu babiri balusuddemu akaba mu kabenje kano okuli omugoba wa boda boda ategerekeseeko erya Joseph ng'onabadde akolera ku stage y'ensambya petrol station. Abirabiddeko nga kabenje kano kagwawo bagamba tikavudde ku mugoba wa boda boda atakozezza bulungi luguudo nga tafudde ku motoka zibadde zimuvaako mabega. Abadde agenda asobola otomera ki motoka ez'omu maaso kuwungula akole ki ade eno kusaidi kuno aleme tomera ki bw'awungudde asanzeyo ki wakagaali. Tukanga yo waboda mazoku da kumkono gutali gugwe. Kwa asaze mbwa atigana mayembe. Nega kubwachi boxi yachi. Ya wakagari. Kwe kugwa wansi. Kugwa wati. Kwa gude emoto kazo zibade ziri kutambula. Jo kiranti. Owe moto kebade nene ngatesobola kutege ranti muno mabali mulimuchi. Omundu wali mubwe bagude. Yes gade ritambula kwe kubali ya kumitue nga bakofeji. Kwa wabade. Avunanyizibwa ku bidduka ku lugudo lwa Ginger Road Francis Onene akakasizza nga akabenje bwe kavudde ku mugoba wa boda boda. Aba boda boda beeyiye mu kifo kino ne balabika nga bennyamivu olw'entiisa ey'okufiirwa mukozi munnaabwe. Zebadde ng'abantu ba boda boda balinga bafuga bulungi okubeera nga kale beebaliira obulamu bwabwe. Owakagaali atwaliddwa ku poliisi olw'ojja emirambo gy'abagenzi ne gitwalibwa mu ddwaliro e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Ate akabenje akalala kagudde e Kasubi ku luguudo oludda e Hoima motoka ya taxi namba UAK74T bw'eremeredde omugoba waayo ng'eyambuka akasozi akadda ku Masiro n'eyambalagana ne taxi ebadde etikula abasaabaze namba UAK164D ebadde eva e Lugala Masanafu ng'edda e Kampala. Abantu bataano be balumiziddwa mu kabenje kano okuli Charles Kayira ng'ono gwe mulundi gw'okubiri okufuna akabenje mu kitundu ky'ekimu. Abasuubuzi basabye gavumenti ebazimbire akatale k'e Kasubi era ne basaba n'ab'ekitongole ky'enguudo ekya UNRA oluguudo luno okulufuula one-way. Abalumiziddwa batwaliddwa mu ddwaliro e Mulago ate emmotoka ezikoze obubenje ne zitwalibwa ku poliisi. Sulaimani Mutebi ne Joseph Innocent Senfuma be bakusakidde eggulire lino. Kulwabukedde TV.